Ebibanja byaffe naye emyaka ena gino gye batulimbalimba ne tubawa ebibanja byaffe balime emmere yaffe ne bagisenda nga batusuubiza nti bagenda kutusasula. Olwaleero tetulaba nga kasente n'amataka gennyini ge tulowooza okugula ekibanja kye wali wagenda ebweru n'olamuza olwaleero ettaka lya Uganda lidduka supiidi. Bazze bakuba enkuŋŋaana, bazze batusuubiza wano na wali, batugambye tufune tini namba, tuzifunye, abantu bakoze buli kimu ekisoboka. Naye olwaleero we twogerera abantu balemereddwa kati bali mu kwekalakaasa buli wamu. Tulwazizza, tulina mulwadde, tulina abaana abasoma, tulina abantu bonna, ebizibu tulina bingi n'okulya tuli mu kampu. Ffe tuli mu kampu awo, tuli ku nkambi, tetubeera nti tulina awalala we tulimira, tetulina. Omukyala bayitanga Madam Koni ne Kyofatogabye minisita wa Kampala omubeezi ne bakkanya n'abatuuze ne bagamba tukkirize pulojekiti etandise okukola naye ettaka mukyalimu okubanja abantu abalala. Kaakati Madam Koni aba yakatandikako sasula, yasasulako ettaka limu ery'ekyalo ky'e Kanyerera ne bamuggyako ne Madamu Amini ne Bwana Kyofatogabye minisita wa Kampala omubeezi. Emyaka kati ena abantu tebalina mmere. Kugula omulangira ekikwata ku gavumenti bajje bayamba abantu bano, naye ffe ebbanga tukwatidde abantu then ate naffe kati kyetuvudde mu kontuwa yaffe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.